Africa, Yesinga kunyome wa musema zinga zona. Africa, Yesinga kunyome wa musema zinga zona. Kabila Africa yangeno, Esiakamu. Kabila Africa yangeno, Esiakamu. Africa, Yesinga kunyome wa musema zinga zona. Africa, Yesinga kunyome wa musema zinga zona. Bana febali, bazukuru ya fesi, era n'abasemu. Bawe mukisa n'amagezi. Nayate, bagakozeseza bubinyo okuvumbula eby'emisitirizo abantu ba Katonda. Eby'emisitirizo abantu ba Katonda. Kabila Africa yangeno, Esiakamu. Kabila Africa yangeno, Esiakamu. Africa, Yesinga kunyome wa musema zinga zona. Africa, Yesinga kunyome wa musema zinga zona. Bana febali, bavumbude bomu ezisikiriza ensi yonna. Bavumbude ndwadde zitimbudde abantu. Ayeza bingi olw'amagezi amangi. Bagezesa ku Africa kubanga ffe abanyomebwa. Bagezesa ku Africa kubanga ffe abanyomebwa. Kabila Africa yangeno, Esiakamu. Kabila Africa yangeno, Esiakamu. Africa, Yesinga kunyomebwa musema zinga zona. Africa, Yesinga kunyomebwa musema zinga zona. Abafrika, newakubadde ngaffe Abafrika tunyomebwa. Waliwo bingi naffe mu nsi yaffe bye twenyumiririza emirigwa. Bana Abafrika mwe muli ensi Uganda. Omwiwa amazzi munseeseberako. Ekake eddungi ensozi n'ebibira. Kyeyava eyitibwa Uganda emunyenye yaffe. Kyeyava eyitibwa Uganda emunyenye y'Afrika. Wano n'ebyo bye tulina mu ggwanga Uganda. Waliwo ekyomuwendo ekyumiddwa n'omukono gwa Katonda. Tusaanye okwebazanga Katonda n'okumutenderezanga. Oyo atukuumye ffe Bannayuganda, anti n'emmoto yaffe egamba ku lwa Katonda n'ensi yange. N'emmoto yaffe egamba ku lwa Katonda n'ensi yange. Kabila Africa yangeno, olw'obutategeera mukisa gwe yafuna w'ekigambo kya Katonda eky'amazima. Kabila Africa yangeno, olw'obutategeera mukisa gwe yafuna w'ekigambo kya Katonda eky'amazima. Kabila Africa yangeno, olw'obutategeera mukisa gwe yafuna w'ekigambo kya Katonda eky'amazima. Gwe tweyaganamu nga titunife otusoose kugusaba Katonda. Ayi Katonda mwene yatuteeseza eggwanga lyaife lino erya Uganda okufaanana nga bweriri. Embeera nnungi, amawanga gonna abantu bwe bavaayo okuyebala eyo bayira wano beenumiriza ino nga batuuse wano mu nsi eno beewuunya ebintu bingi ino olw'embeera ennungi ebyobutonde oba ebyobutonzi Katonda bye yatonda. Ensozi, bibira, emiiga gino nga bwe muwulire mobile choir. Ayi mu byonna byonna omuntu byayinza okuba nga yeenumirizaamu ebyagaanibwa wano mu nsi yaffe Uganda basosowazaamu ensonga eno nti
enjiri ebulirwa n'omutume Christopher Besweri Kaswabuli gye yabiikulirwa munange gutoogo mukisa ino okuboneka nti ebulirwa wano mwigobamu mubulizi azira musibe ezira mu masiya musibe mu eggwanga lyaffe lino erya Uganda okwegeresa okwagaanawa ekyo kyandawulo ate bw'ovaawo tasolozanga ku kimu kya 10 kuva we yayetebwa mu myaka 5 n'okusoba ekyo kyandawulo bintu bingi ino bwe mbyogera niza leero olw'okusatu obwire ti bulungi ino aye ate bulungi kubanga n'olwemba kiruvu tukubako bati amaadi gagwire era wano kwamba koti wetuli twena tunabyeko ku mikisa nga tuyida n'abandi eyo abagazira kanje buterevu eri muganda wange munonule nze ninze ali ku lwange David Mukisa kanje eri muganda ngate munonule atulamuseeku bwana abamaze aida kutusembereza omubulizi w'enjiri ya Isa Masiya atono munonule aida nabingi ebyamasano wali tusamusa wano karibu sebo neyanza nnyo Mukisa ogumpeereddwa nate olunaku olwaleero olunaku luno lwakusatu ennaku z'omwezi lumu twebaza Katonda tutusiza nate mu mwezi guno wala nnyo teri mukulembeze wa ddiini yabadde kukola ekyo okukikuuma bangi tubawulira nti baawummuzza gundi yalekulidde gundi yakoze bw'ati kubanga baateekebwawo bantu naye twebaza Mukama Katonda eyakugamba nti oli omu ku abo bennonze okubuulira enjiri yange n'erinnya eryabuzibwawo mu nsi oli omu ku batume bennonze mu mulembe guno okubuulira enjiri eneyokusatu ssebo muzeeyi twongera okukulamusa era singa si kwewaayo okwo ffe tetwaniriza kubeera nga tuli wano era nga tukola kino mama Sala kutumidde munnange nkulamusizza nnyo abali okumpi ne chairman LC5 w'ekibuku mu mugambi Kaswabuli bakutumidde nnyo era ne muzeeyi akwagala nnyo era twatuusizza okulamusa kwe gyali kale mukulu Nakeba Muhammad chairman LC5 kibuku tukutumidde nnyo weebala obugambo obulungi bwatadde emitima gy'abantu ab'ekibuku era ndowooza kyali kigenderwa bakulonde Mukama yasiima odde mu ntebe eyo nnyo wano nja kutwala omukisa okulamusaako abo abatuwuliriza wano ku Radio Victoria ate ne batakuwa mutiibwa James ono nno ali buyikwe Sebo Daudi ono yabadde wa Nuuwa yasazeewo okuva mu Nuuwa akkirize Isa Masiya omutume Kaswabuli gwabuulira waliwo ensonga lwaki amadiini gammwe tugaatula tubalage bannange nti omunafu aba munafu enjiri ya Isa Masiya yeno Mukama waffe omu ono tannakkiriza naye ate asembeza nnyo enjiri ku kizindaalo kye ali awo kasenge Sebo mukulu Kabaalu John tukutumidde nnyo weebale kuweesa abantu b'omu kasenge omukisa ng'amaloboozi g'enjiri gayita ku muzindaalo gwo abantu bakkirize enjiri ne ono ye ali wa brother Roni tukutumidde nnyo naye brother Roni tatumibwanga kubuulira njiri ali ku bizinensi ze ekyo tulina kikukakasa mukulu Kabaalu tukulamusiza nnyo weebale kuweesa abantu b'e Kasenga omukisa tukwaniriza Mukama waffe Isa Masiya omutume Kaswabuli akwagala nnyo sijja kuwanva nnyo mu kwogera kwange kubanga muganda nga amaze okweteekateeka era kantwala omukisa okumwaniriza bannange mbaniriza ku ky'omuwendo omungi nate olunaku olwaleero si kirala Mukama atukuumye ffe n'atutusaano nga tuli balamu nammwe yabakuumye nga muli balamu ensonga eriemu omutume Kaswabuli aginnyonnyola wano ffe atukuumye nga tuli balamu tusobole okukasuka amaloboozi ag'enjiri naawe akukuumiddeyo ng'oli mulamu okyassa omukka oguva gy'ali owulire enjiri eyasuubizibwa kubanga egenda kuba mujulira ku lunaku olw'enkomerero kale abantu ba Katonda mwenna abali eyo bannange omutume abaagala nnyo kyabaagaliza kimu muwulire ate mukkirize enjiri gye yaweebwa ku nkomerero ya byonna tuleke tusikire obulamu obutaggwaawo eri ekkanisa yonna abatuwuliriza omutume abaagala nnyo era tubalamusa nnyo mwebale kubeera nga mwekuumidde mu kigambo kya Katonda mugende maaso n'okubeera omusana eyo gye muli Mukama waffe nga bwe yagamba nti mwe muli musana gwa nsi awala n'agamba nti muli munnyo gwa nsi muwe abantu obujulizi abantu mubategeeza ekigambo kya Katonda abamu mu abantu tebamanyi nti we muli awo muli bamasiya bannange ekyo kya bulabe nnyo buli mu masiya wonna wooli ekintu kiri kimu muwe obujulizi muzeeyi agambye nti muddeyo muwe obujulizi mubategeeze bwe biri ebirungi Mukama by'abakoledde abaana ba Katonda muwe abantu obujulizi mubategeeze enjiri ya Isa Masiya ebuulirwa n'omutume Kaswabuli sijja kuwanva nnyo kanyanirize muganda eri abatuwuliriza
mu linnya lya mukama waffe Issa Masiya Katonda omulamu. Webale nnyo owooluganda. Sanyusa nnyo nate olunaku lwaleero okulabika nti tuli wano. Katonda atukulembedde ng'era bwe tumwebaza ekiseera kyonna, si misana si kiro, si ku makya si kawungeezi. Emitima gyaffe gijjudde okwebaza Katonda olw'ebirungi ebingi ennyo byatukolera era byatuwa obuwa. Omutume tulamusizaako nnyo taata awamu ne maama n'abatukuvu mwenna abali awo ewaka mu maka gaffe ag'omukisa. Ebe Bungereza teriyo kibuga kiringa Bubago. Yes. Oba bazimba magoloofa balina ebisaawe ebiva eno n'eri, naye kino nze mmanyi lwaki nkigamba bwe ntyo. Kale neeyanzizza nnyo lw'amawulire amalungi. Omanyi mununule ekibuuzo kyatayinza kwebalama kyekyokumubuuza nti muzeeyi gy'ali. Kale bwe tubeera wano ne tumulabako n'atutegeeza nti taata gy'oli, olwo n'entebe naffe tuggumira. Webale kutusabira ng'omwagala Dawudi bw'ayogedde. Kusaba kwo kukola kinene nnyo gye tuli. Twebaza Katonda akukuumye okusinga ennyo eky'omuwendo kye yakuteresa, naffe ekituwadde amaanyi okutambulanga okujjanga wano n'ebitundu ebirala. Webale nnyo ssebo mununule olw'abaagalwa abo ababiri. Kyemmanyi weerabiddeyo abalala, mmanyi gwe sipiidi nnene. Naye Mukama lwali kuwa ebbanga tujja kuwa wane eddakiika 3. Zibeere zizo. Bonna be waakakuŋŋaanya n'ebyalo byabwe nawa yonna. Muzeeyi alikola enteekateeka eyo. Olwo n'ebigere byaffe bitandika okudduka wano nawali, singa eggwanga lyaffe linaaba lifunyeeko ku buweerero okusinziira ku muggalo guno ogutannavaawo bulungi. Eri abatuwuliriza, ekituleeta yeggwe. Oba onyiiga, oba osanyuka, ekikulu gw'otuza Victoria FM ng'Oluganda bw'atera okuteekateeka ng'aggulawo. Singa siggwe, nti ekyaffe twakifuna. Kale olw'okubanga yeggwe tusaba weeyongere okuwuliriza. Naawe yakatweyungako tukwaniriza. Mwagalwa Okecho Sylvester Ebulubandi ssebo mununule yakutumidde. Muntu mukulu nnyo mu kanisa ya Oluganda mu Issa Masiya. Ye yalokolebwa 1972. Yakulira mu maka g'omutume Kaswabuli. Bingi bye yayiga naffe atuwaako ng'obujulizi. Awamu ne mukyalawo n'abaana tubatumidde. Ssebo abali Eikumbya, ssebo omuzindalo kye gukoze Eikumbya, bakulamusa era n'omutume waabwe bamulamusa. Omwagalwa Erimenya ne banno Paulo Muledu n'abooluganda abali awo besijja kumenya mannya. Wansi wali nawanago wali omwagala Bataamye Kalulu. Nga mununule bw'ayogedde bannange, omulimu guugwo mwampadde obujulizi nti abantu balokoleddwa. Eriyo omwami omu mununule gwe yasoma wano. Bannange kino kiseera si kyakutuula. Mwandirese omutume n'awummulako wali mu maka ge, naye gwe atuwuliriza kozesa ekiseera ky'olina Mukama kyatuwadde obeeko ky'okola mu mulimu guno. Kiseera kiweddeyo. Bali e Namayemba mwagala Feibe tukutumidde, omwagala Barasa Muhebi naawe tukulamusizza nnyo. Ye nga muli bangi, Uganda yonna tunaagimalako. Kyetaaga wiiki 2. Abasigaddeyo be tutakoonyeeko tubalamusizzaako nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Issa Masiya yatuyunga ne tufuuka omuntu omu, abaana b'omutume Kaswabuli, ekkanisa era ekibiina kiri omuntu yenna kyatayinza kubala. Omutume w'enjiri ya Issa Masiya kyagenda okuyimirira nakyo mu maaso ga Issa ng'akomyewo. Ekituleese era erinjiri. Enjiri eri emu bweti, naye lwakubanga erimu ebitundu 3 ate oba yali yakutambula bwetyo
mu biseera ebyo ebisatu naye enjiri eri emu omutume gye yaweebwa abatume gye baabuulira mukama waffe mwennyini gye yatandikawo. Kale bwe tuyunga ebitundu bino ebisatu eno ey'enkomerero kati omutume gy'abeeredde omubuulizi waayo etuyamba nnyo okunyweza kiri ekyasooka. Kale simanyi lwaki omuntu yandiyimyeyo n'agamba nti bavuma ate simanyi bakola ki. Munnange ndowooza totwala kiseera kusoma byawandiikibwa, naye mukama waffe bwe liba ddoboozi yalina eddoboozi ddene ebiseera ebimu wakati mu bantu abaali bagezaako okukyokooza enjiri n'okukola ebikolwa ate ebinaazibira abantu okutegeera Katonda amutumye. Kyova nti omulundi ogumu bwe yatuuka mu yeekaalu n'asanga abaali mu yeekaalu ennyumba eyazimbibwa olw'ekitiibwa ky'erinnya lya Katonda wa Isirayiri nga bo bakikolera mu bintu birala, ng'omwana wa Katonda eyajja ng'ajjudde ekisa n'amazima Bayibuli bw'egamba. Naye ku luno yagamba nti mbagumiikiriza ekiseera kye mba nkola kati. Bano ne bwe neewombeeka tebajja kuwulira era tebajja kubaako kye bakyusa. Yakwata bukwasi kibooko n'agenda ng'akuba omu ku omu. Singa olunaku olwo lwaliko video coverage lwanditunyumidde, kubanga laba abasajja abakulu ab'emitwe egiriko ebitambaala ebinene oba mwalimu n'ab'empalaata. Mukama waffe teyabasaasira. Lwaki? Ekibamala okutambulira mu ebyo kaakati ng'ataddewo omwana. Banange yabawewenyola kibooko Bayibuli bw'egamba, ate nga n'okuyomba kwatadde n'ebibuuzo ebikambwe kyokka nga tebalina ansa, kubanga mu kubafubutula mwe yabuuliza ekibuuzo nti ennyumba ya kitange eyazimbibwa olw'okusabirangamu mwe mugifudde empuku agaliwo kati. Kale muganda wange gwe atuwuliriza, simanyi oba onoobeera ku muwendo gw'abana abagamba nti bavuma ate mala simanyi bakola batya. Oli sayidi ki? Tuzze twogera wano ku kirabo kya Katonda, abayimbi bayimbye oluyimba muluwulidde, nkaabira Afrika yange, omutume akaabira Afrika, ensi ennungi ennyo omuli ensi Uganda. Kale obanga akaabira Afrika kiri kitya kaakati ku Uganda? Eri gye yayogera ne Mukama n'agamba nti Katonda wange bino byondaze oba bino byensomye bye wabikkulira Danyeri mu kiseera kye ku lwa Isirayiri bibikkulira eggwanga lyange Uganda. Kale obanga yayogera bw'atyo olwa Uganda nga teyasooka kusaba kintu kyonna kyonna, munnange yali asabira gwe atuwuliriza gwe. Tofaayo ku kitiibwa nga bwe nayogera, tofaayo ku bugagga, buyigirize, kiki byonna byonna kati mu maaso ga Katonda temuli kinaakuyamba. Kale n'olw'ensonga eyo Mr. Mununule, leero katulabe Mukama waffe Luka agamba atya wano. Luka essuula 1:26 agamba bw'ati atya. Awo mu mwezi ogw'omukaaga malayika Gabulyeri n'atumibwa Katonda mu kibuga eky'e Ggaliraaya erinnya lyakyo Nazaresi eri omuwala atamanyi musajja eyali ayogerezebwa omusajja erinnya lye Yusufu ow'omu nnyumba ya Dawudi n'erinnya ly'omuwala Maliyamu. Awo n'ayingira omumwe n'agamba nti mirembe ggwe aweereddwa ennyo ekisa, Mukama ali naawe. Naye ye ne yeeraliikirira ekigambo ekyo n'alowooza okulamusa okwo bwe kuli. Awo malayika n'amugamba nti totya Maliyamu, kubanga olabye ekisa eri Katonda, era laba oliba olubuto, olizaala omwana ow'obulenzi, olimutuuma erinnya Isa. Oyo aliba mukulu
aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo, era Mukama Katonda alimuwa entebe ya Dawudi jjajjaawe, era anaafuganga ennyumba ya Yakobo emirembe n'emirembe, so obwakabaka bwe tebuliggwaawo. Awo Maliyamu n'agamba malayika nti, kiriba kiti ekyo, kubanga simanyi musajja. Ne malayika n'addamu n'amugamba nti, Omwoyo Omutukuvu alikujjira, n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo galikusiikiriza, era ekyo ekirizaalibwa kye kiriva kiyitibwa ekitukuvu, Omwana wa Katonda. Laba, Elizabeth muganda wo. Komaawo. Ddamu olunyiriri olwasatu mu ebbiri. Oyo aliba mukulu, aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo, era Mukama Katonda alimuwa entebe ya Dawudi jjajjaawe. Luddemu. Oyo aliba mukulu, aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo. Kimala ekyo. Gwe twogerako, gwe tukyagenda mu maaso n'okubannyonnyola, ye Isa. Malayika yagambye si muntu nti aliba mukulu era aliyitibwa. Neewuunya okulabika nti kati we tuli wano waliwo awakanya ekigambo kino. Nange mba nkwewuunya. Malayika avudde mu ggulu, aleese amawulire amalungi eri omuwala atamanyi musajja. Si mawulire gokka, n'ateekako n'erinnya. Singa omwana ono ow'obulenzi aba azaaliddwa, n'erinnya teriyina kuva eri bano be twanditutte nga bazadde be. Nedda. Kale awo mu mwezi ogw'omukaaga bwe kityo bwe kyali, malayika n'alabikako eri omuwala atamanyi musajja, n'amuleetera amawulire amalungi ennyo agatagenda kuvaawo wadde okwegaanika ne mu kiseera kino ekyenjiri eno ey'okusatu. Baasi 2 essula 2 n'ennyiriri 21. Awo ennaku 8 bwe zaatuuka ez'okumukomoleramu, n'atumibwa erinnya lye Isa, liri eryayogerwa malayika nga tannaba kuba mu lubuto. Ayogera si nze, tokiteeka ku mutume. Omutume bw'atyo bwe yakiweebwa, aweebwa erinnya liri. Bannange, bwe tukusanga ng'erinnya lino tolimanyi ne tulikutegeeza, tuba tukoze ensobi ki? Tolimanyi ate bwe tukusanga nga olimanyi naye nga waliwo erinnya eddala ate kwegamba eryogerwa kati. Bwe tuwakanya ekitaava eri Katonda ne tukutegeeza nti si kye kituufu, weewava obuzibu bwaffe. Ekyokuddamu kiri nti tetulina mutawaana mu maaso ga Katonda. Tuteereddwawo okukutegeeza ekyaliwo bwe kirina okubeera, tekikyuka tekijjulukuka. Ddukako mu Baebbulaniya essula 3 n'olunyiriri lwa 8. Tukyali ku lugendo lwaffe singa obadde omanyi. Ekirabo kya Katonda, oluyimba oluwulidde nkaabira Afrika yange. Agamba atya Baebbulaniya Essula 3 13. Sonyiwaako katono. 13 olw'omunaana. agamba bw'ati, Isa Masiya jjo ne leero aba bumu n'okutuusa emirembe n'emirembe. Tewali kigenda kumukyusaako. Nga malayika bwe yayogera, taddanga. Kye yateekawo kyekyo, ayina kubeera bumu bw'atyo emirembe n'emirembe, egizze gibeerawo mpaka lw'anaakomawo. Ayagala asangewo kino kye yatandikawo. Kyova olaba nti Bayibuli bw'eba eyogera ku kibiina, omuntu yenna kyatayinza kubala. Si nsonga muli abantu 10 na 10 mu kibiina ekyo, naye balina enjogera emu, boogera olulimi lumu, baatula erinnya limu, basinza Katonda omu, baaluganda. Ebyali bibaawukanyiza tewali kati. Bayitibwa baana ba Katonda, si baddu, si bapakasi, si bayise, wabula baana
abazaaliddwa Katonda mwennyini okuyita mu kigambo. Bwetyo enteekateeka ye bwetyo bweri. Kale obanga malayika yaleeta obubaka n'erinnya, abaaliwo mu kiseera ekyo Mukama bye yateekateeka Yusufu ne Maliyamu nabo ne batakyusa ku linnya lino, omwana n'azaalibwa n'abeerawo n'akola n'omulimu, bw'atyo n'addayo mu ggulu, kiri kitya okukyusa erinnya lino? Ddamu olw'omunaana. Tukyali mu Bebulaniya sura 13 n'olunya olw'omunaana. Isa Masiya jjo ne leero ababumu n'okutuusa emirembe n'emirembe. Takyuka, tewali kigenda kumukyusa. Naye jjukira, waliwo omulabe wa Katonda, waliwo omwoyo omubi oguyitibwa Setaani. Kino ekya Katonda ekinaabeerawo emirembe n'emirembe ku lulwo ne ku lwange, ekyayina kirwanyisa kireme kubeerawo bwe kityo, naye ayina okuteekawo ekikye, kubanga amanyi nti alina obusungu bungi ate alina akaseera katono. Tayagala kugenda yekka. Mukwano gwange mpuliriza, omulimu gwaffe Katonda kye yava ateekawo mutume kutaasa bigere byo bireme kugendera wamu ne Setaani, munnange otuuke okukuzikirira nga Katonda atalaba oba atakwagala. Okwagala kwa Katonda gy'oli kulabikidde mu kigambo kino. Mwenenye, kyekyo Isa kye yatandikawo nga bwe tuzze tubategeeza. Kale twewuunya naffe era ne twebuuza, ate era ne tutagenda wala nnyo ne tumanya bumanya nti yes, omwoyo gw'omulabe gwali guyina kukola ekyo kyennyini ekyagusuulisa ku nsi. Agamba atya kubikkulirwa we twali wali wennyini. Tuke tukomewo ku Isa. Kyali kitya ensi yonna eyatula erinnya eryajja oluvannyuma. Bw'ona oliremerako ofuuse agenti w'oyo eyayonoona mu ggulu n'asuulibwa ku nsi, nga bwe yatawaanyanga eggulu, era bw'atyo agenda mu maaso n'okutawaanya ensi. Katonda bw'ateekawo kino nga naye ateekawo kino, Katonda bw'ateekawo kino nga naye ateekawo kiri. Bwe buzibu bw'enjiri kati n'omwoyo ogwo ogwa Setaani. Saagala gukubeeremu ggwe, era nga nange bwe nnali saayina njawulo naawe. N'abantu bonna bwe batyo kasooba ng'ova mu Adamu ng'okyakwatiriddeko awo. Sooka osome Tito essula 3 n'okutandikirawo. Kubanga munnange bayinza okugamba nti abasajja batuyitiriddeko. Nedda, eyandyogedde bw'atyo ye mulaba oli eyandigambye nti nga bandi bubi. Tito essula 3 n'okutandikirawo. Obajjukizenga okugonderanga abafuga n'abalina obuyinza, okuwuliranga, okweteekerateekeranga buli kikolwa kyonna ekirungi, obutavumanga muntu yenna, obutalwananga, okwewombeekanga, nga balaga obukakkamu bwonna eri abantu bonna. Kubanga era naffe edda twali basirusiru, abatawulira, abalimbibwa, nga tuweereza okwegomba n'ebinyumu ebitali bimu, nga tubeera mu ttima n'obujja, ab'ekyayisa, era nga tukyawagana. Naye obulungi bw'omulokozi waffe Katonda n'okwagala kwe eri abantu bwe byalabika n'atulokola, si lwa bikolwa eby'obutuukirivu bye twakola ffe, wabula olw'okusaasira kwe, olw'okunaazibwa okw'okuzaalibwa omulundi ogwokubiri n'okufuulibwa abajja Omwoyo Omutukuvu gwe yatufuukako olw'obugagga ku bwa Isa Masiya omulokozi waffe. Sokoddemu ate woobadde wennyini ng'otandika, kati tugende mpolampola nga tusunsula. Obajjukizenga okugonderanga abafuga n'abalina obuyinza. Ani gwe bagamba? Ani anajjukiza omulembe guno abantu babe nga bagondera abafuga? Ng'ate wetwogerera kati n'omuntu atalina kyayina ayinza okuvuma
amukulembera kubanga biri mu lwatu si byakyama ani akwataganye n'ekyawandiikibwa kino anajjukiza ekibiina kye kyakulembera okugondera abafuga okuva ku LC1 mpaka waggulu ku mukulembeze w'eggwanga mwennyini ali luddawo ekyokuddamu kiri nti tewali okujjako omutume Kaswabuli omwagalwa bw'abadde atandika pulogulaamu agambye kyewuunyisa okulaba kuba mukama waffe yagamba nti bwe muba temunzikiriza olw'ekigambo naye kale emirimu gye nkoze gibamale okukakasa nti yes nava eri kitange yantumye bannange omuntu okubeera n'ebikumi n'ebikumi eby'abantu mitwalo na mitwalo nga temuli muntu ali mu kkomera n'omu bw'ati wadde kwero si wanu nga tekuli muntu gwe bavunaanye musango nti mu masiya bannange ag'amaanyi gavaawa gava wano soma tukyali mu Tito ssula 3 n'olunya olusooka ng'amuwandiikidde yaani ye Pawulo omutume w'enjiri ya Isa Masiya mu baamawanga obajjukizenga okugonderanga abafuga n'abalina obuyinza. Njagala kumanya enzikiriza ezisinga amaanyi mu Uganda kubanga era weeziri zirina abaweereza baazo bajjukiza ki abantu baabwe be bakulembera babagamba ki kubanga katwogere ku Uganda yokka mwe mumanya amawanga amalala abamu ku mwe muli bayigirize nnyo njagala muntegeeze wano mu Uganda ani agondera gavumenti ng'ate amakomera gajjudde abantu n'abalala banaagagendamu enkya ate oba n'olwaleero luno kati omuntu oyo agenzeeyo lwa bugonvu agenzeeyo lwa kukola bulungi agenzeeyo lwa kuba talina ddiini agenzeeyo lwa kuba kiki musamize kiki ekimu lwaki agenze mu kkomera ng'akoonaganye n'amateeka g'eggwanga lya Uganda tewali amujjukiza tewali amubuulirira yayingira buyingizi mu ddiini nga tamanyi kaakati ebikolwa bye n'empisa ze n'emizimu na buli kimu kyonna ekiri munda ye kikulaakulana bukulaakulanyi byebiriwo kati bye mulaba ani anajjukiza Abanayuganda okutambula mu ngeri esaanidde babeere nga Pawulo bwe yawandiikira omwana we Tito kubanga Tito muweereza nga Pawulo ali mu maaso Tito ali wakati awo emabega eriyo ekkanisa mwe yabatuma okuweereza yaani atabategeeza kyakukola mu kibiina oba mu bibiina bye mukulembera ani kale si ye Pawulo temuli baweereza ku musingi gwa Pawulo kubanga buli ali ku musingi gwa Pawulo gwe yateeka mu baamawanga alina kufaanana n'ekyawandiikibwa kino genda mu maaso obajjukizenga okugonderanga abafuga n'abalina obuyinza okuwuliranga okweteekerateekeranga buli kikolwa kyonna ekirungi obutavumanga muntu yenna. Wano mu Uganda ebibiina ebisinga obungi biyitibwa byakwekalakaasa naye kati bifuuse nga parties kwekalakaasa kimu bibiri bisatu kwekalakaasa kimu bibiri kwekalakaasa abantu bano tebaliiko abasumba ye abasumba nga bangi mu Uganda abasumba nga bangi abaawule nga bangi bamaseeka baimaamu bawalimu badisiturikiti simanyi yakoze atya wa awatali mukulembeze wa kibiina kya ddiini naye abantu mubalaba bafaanana tewali mugonvu bantu bavumi bw'oyogera ekigambo kya Katonda ekinaataasa omwoyo gwe ate gwe mukyamu kubanga ekigambo kiri kimu kiti si bigambo era ekigambo ekyo yenjiri ekigambo ekyo kyekyayambala omubiri kigambo oyo ye Isa kale mu madiini gamwe teri kigambo kya Katonda teri wabula eriyo bigambo kale kizibu nnyo okunyoola omuntu n'omuteeka wano Pawulo wayogerera kizibu okolerera mpeera oyagala bitiibwa namannya na busentesente obwo bubaleetera empaka buli lunaku naye omutume Kaswabuli azimba ku musingi guno olunya olwokubiri obutalwananga okwewombeekanga nga balaga obukakkamu bwonna eri abantu bonna munajjampola
olwaleero tewaliiwo gwe bavunaanye mu Uganda wano nga yalwanye, oba alwanye na mukazi we oba alwanye na muliraanwa we, mukakasa taliiwo. Ekyokuddamu kiri nti waali. Kale oyo akukiikiridde, bw'aba Mukatuliki oyo muganda wo, mwena mulina omwoyo omu. Bw'aba Musiraamu nga yeyakubye omukazi oyo muganda wo. Obutalwananga. Genda mu maaso. Olunya olwokusatu. Kubanga era naffe edda twali basirusiru. Fe aboogera. Muyinza okulowooza nti fe oba twava mu ggulu. Ne mulowooza nti oba ffe twazaalibwa bwe tutyo. Nze nalokolebwa bulokolebwa. Mwaka 93 nalina emyaka 24. Kale kitegeeza nti nange emabega w'ekiseera ekyo nga sinalokolebwa nange nali musiru nnyo. Atambulira mu ebyo byolaba ebiri mu nsi, oba kuvuma oba busiru bwa ngeri ki byonna. Ate munonoli nange bwentyo sebo. Ani anenyumiriza? Amakulu tewali. Enjiri ekusanga nga bambi otawaanye, ebintu ebimu tobyagala, bagezezaako okukubuulirira biganye, bakutuuzizaako mu nkiiko baza biganye. Oyinza okuba nga awuliriza naawe ebimu n'obisalira omusango, naye wayita ennaku 2 ng'ebyo byennyini ate kweyongeddeko n'ebirala. Kye kitawaanya ensi. Naye bwe nasisinkana enjiri ya Isa Masiya, nendokolebwa mu yo. Nentandika okuyigirizibwa nga ntuula mu nkuŋŋaana ezitali zimu. Kaakati nze nzuuna ali ku muzindaalo nga naawe nkutegeeza muganda wange tewali kinaayamba mwoyo gwo. Nedda. Ate tewali kikolwa kyonna ky'onookola nti nkola kikolwa gundi oba kikolwa gundi mu maaso ga Katonda ne kikuweesa obutuukirivu. Ng'era Pawulo bw'agenda okwogera ng'ayogera n'omwana we. Olunya olwokusatu. Kubanga era naffe edda twali basirusiru nga tetunalokolebwa. Abatawulira. Ye ng'ani awulira? Ng'era bw'olaba abantu kati tebawulira. Oba Museveni sidde tawulira. Kubanga singa yandibadde awulira ate enjiri yandimuyiseeko. Kuba Mukama waffe we yajjira ng'ekintu diini ekwata amateeka nga weeri. Be bamu ku abo abaasinga okukakanyala. Era Setaani bwe yamanya nti bali ku sayidi ye n'alyoka abagumya emitima, n'alyoka atambuliranga mu bo. Tujja kulaba ekyawandiikibwa emirundi bingi nga bajja eri Mukama waffe bamukeme. Genda mu maaso. Abalimbibwa ng'era bwe mulimbiddwa. Bakulimbye nti bw'obeera mu ddiini gundi n'okola ekintu gundi, Mukama anaakuwa empeera. Bw'obeera mu ddiini gundi n'okola ekintu gundi, Mukama anaakuwa omukisa. Muleete nnyo omusolooze, bw'owaayo amakungula. Bakulimba. Katonda waffe talina kyakwetaagako wadde 10 wadde olw'5 wadde empeke bweti, naye bakulimba. Setaani akulimbye n'atuma abantu bataddewo ng'abakulembeze bakukulembere, ate nabo ne bongera okukulimba. Bayibuli egamba nti bali babalimba era nga balimbibwa. Onoddukira wa muganda wange? Naffe bwe tutyo bwe twali. Nga tuweereza okwegomba n'ebinyuma ebitali bimu. Nga tubeera mu ttima n'obujja. Wulira ebinyumu ebitali bimu. Ab'embayire, ab'entongooli. Twebaza muganda waffe abadde owanoowa. Oyo kati nkakasa n'embiriizi zimuluma. Agenda kufuna obuweerero kubanga alokoleddwa. Kuba ekyo ekibiina omulimu ogusingamu obunene ogw'amaanyi kuzina. Dawudi wuuyo mujulirwa. Kuzina tewali mutawa. Oba oli mukadde olina kuzina. Bakiri ozina otudde naye nga tokongola. Si bye binyumu ebyo? Kakati teeka ku kibiina kye kitalina binyumu. Ennanga mumutendereze Mukama ku ddoboozi simanyi eryaki. Tewali kibiina ekiyitibwa eky'eddiini nga tekirina kinyumu. Tewali. Ng'era bali abatannalokolebwa abazinira ku malwa ne mu disitulikiti ezitali zimu n'amadiini ebyo bye gataddewo. Eno leero kiri mu balokole bannange, bw'otuula ku TV n'otunuulira oyinza okugamba nti naye abantu bano. Kwegamba omuntu n'akola ekintu nga mugumu, nga musanyufu, nga mumalirivu,
kubanga bwe batyo bwe bamugamba naye nga kinyumu kyekimukulembedde kyekyogerera mu mutima gwe kyekiri mu bwongo kaakati anyeenya n'omubiri webiri kati ate eno n'ayatula Yesu. Genda maaso nga tubeera mu ttima n'obujja. eryo weeriri kati oba mu byabufuzi oba mu ddiini oba mu bika kaakati bino bye tuwulira ebiri e Masaka eryo si ttima naye mbu nabo mpulira mbu baagala kuwoolera ggwanga simanyi kutaasa simanyi biki ttima livudde eri Setaani obanga oyagala kufuga kaakati ate ono gwotta ye tayagala kufugibwa nga tubeera mu ttima. Abeekyayisa kaakati abo tebeekyayisizza omuntu okwewaayo agenda atulike olwo aba teyeekyayisizza agambe kama mbaya kaŋŋende nfwe naye ng'ate alina eddiini era eddiini emugamba nti esente ziizino onoolekera abantu bo gwegenda offe. Abeekyayisa obulamu bulinga obutali bubwe neyeewaayo n'agamba nti oba nfa kanfe naye kaŋŋende. Kaakati obanga ekintu ky'ogendamu kirimu n'okufa olwo eddiini ekuyambye eki? Ng'ate Katonda yakuwa obulamu obeere nabwo omusinze naye era ne mu ddiini erowooza bw'etyo naye egamba abantu abo mbu basinza. Muntu ne yeesiba bbomu n'agenda n'atulika n'abantu abalala naye mbu eri amuwa empeera fe oyo tumuwakanya nti oyo si ye Katonda yatonda eggulu n'ensi era otulaba nga tuli bakyamu. Genda maaso era nga tukyawagana. Kaakati ekyo tekiriwo okukyawagana weekuli. Omuntu ayinza okwagala ow'eddiini ye oba mubi n'akyawa atali wa ddiini ye si nsonga mulungi. Kukyawagana kati kyekiriwo mu nsi yonna. Kyotayinza kusanga mu Isa Masiya azaaliddwa omulundi ogwokubiri tekisoboka. Naye kati mutunuulire ebiri mu nsi mwe bennyini mwe munaasala omusango si ffe. Omuntu awummulirewa. Genda maaso. Naye obulungi bw'omulokozi waffe Katonda n'okwagala kwe eri abantu bwe byalabika n'atulokola. Ye yekka bw'ati Katonda gwe yateekateeka n'amutuma wakati mu bubi, wakati mu kuteesa kwa Setaani, wakati mu mirimu gye n'amutuma. Wuuyo malayika yasoose okujja n'aleeta amawulire amalungi ag'okuzaalibwa kw'omwana ow'obulenzi. Omuwala ono Maliyamu yali talina kye yali awuliddeko wadde okulaba kye bayita malayika. Omuwala n'atya ne yeeraliikirira akulamusa. Malayika n'amugumya n'agamba nti totya Maliyamu, nze ayogera naawe ntumiddwa. Kye nkugamba kyekyo, olizaala omwana wa bulenzi ajja kuba mukulu okusinga ebintu byonna ebiri ku nsi, kubanga ne Katonda kitaawe mukulu. Bannange ne kibeerawo okumala emyaka 30 n'abatizibwa. Teyakoma awo n'alonda abatume n'abeerako nabo akaseera emyaka 3 n'ekitundu ne bamutta busi baasi n'addayo. Oluvannyuma lw'okuzuukira ennaku 40 ng'alabikira abo bokka ababe n'ayogera nabo ebigambo ebyakugamba ng'abakuutira. Bannange abatume ne batandikirawo omulimu ogutaliiko kakwate na kintu kyonna ekyensi. Abatume nabo ne battibwa n'ekkanisa neyigaanyizibwa. Omutume Kaswabuli abategeeza bulijjo nti abatume we baakoma n'ekkanisa akaseera katono ekizikiza ne kiyingira. Obulimba bw'eddiini awo we butandikira awo. Bannange omuntu akubuulira ebigambo ebirungi oyagala aliwa? Olunyolo olwokutaano, si lwa bikolwa eby'obutuukirivu bye twakola ffe. Waliwo eddiini etalina kikolwa kyegamba abagoberezi baayo nti kya butuukirivu, kubanga n'okuzina bagamba nti nakyo kikolwa kya butuukirivu. Tewali ddiini oba abaprotestant oba abakatuliki oba abaprotestant bo bakola kikolwa ki simanyi, oba mazaali kuba nabyerabira. Naye abakatuliki be basinga ebikolwa eby'obutuukirivu, kubanga mwe muli okusembera muli simanyi nabano nabo basaako emikono.
bano basaako abaprotestanti na bano basaako. Naye Pawulo agamba omwana we nti si lwa kikolwa kyonna kyonna eky'obutuukirivu kye twasooka ne tukola ffe. Kakati otawaanira ki mu ddiini nti olina ekikolwa gundi kyokola oba kyonyiikiriramu oba ky'olina okufuba otuukirize? Muganda wange ekiri kuweesa okuwummula maaso ga Katonda tewali. Luddemu olunyigirize. Tuli mu Tito essula 3 olunyiriri lwa 5. Si lwa bikolwa eby'obutuukirivu bye twakola ffe wabula olw'okusaasira kwe. Olina ekikolwa kyonna ky'okola eyo ng'omukulembeze ate oba eddiini eyo yakiteekawo kifunemu obutuukirivu. Olwo mukwatagana ne Pawulo mumweganye oba kikolwa ki bino simanyi mu linnya lya paatiri ekyo nakyo kikolwa. Mu linnya lya paatiri n'omwana n'omwoyo omutuukirivu Mpembe Maaliya ekyo kikolwa. Tewali. Teekako bannaffe bano abanaaba ekyo nakyo kikolwa. Ate abo balina bingi si kunaaba kwokka. Mali okunaaba n'okola kino bw'omala kino n'okola kino n'ozaako kiri n'ozaako kino abo no balina nkumu. Mwe muli ebisiibo ebya buli ngeri. Mwe muli simanyi biki. Tewali kikolwa n'ekimu kiti mu maaso ga Katonda gwe omuntu omwonoonyi ava mu Adamu ekiri kuweesa obutuukirivu. Tewali. Weesiga byoya bya nswa. Enjiri kaswabuli gye yaweebwa bw'etyo bwe kugamba. Oba gwani oba olina kitiibwa ki oba wasomera wa oba wenka tolina omala biseera. Ago ge mazima nno ag'enjiri ya Isa Masiya geeyogera naawe. Mutaddewo amanya nti ekibiina kino kiyitibwa bwe kiti mu lulimi lw'egindi. Ebyo byonna bikolwa. Okwokunaazibwa omulundi ogwokubiri n'okufuulibwa abajja mu mwoyo omutukuvu. Okuggyako ekivudde eri Katonda kye kyokka ekinaakufuula okubeera omujja omuntu omupya. Isaaya agamba atya ng'okyakwatiridde awo? Munaabe mwerongoose. Isaaya essula 1 ennyindoozi oba 15 oba 14. Yanguwakaawo tunaaba tutya? Isaaya essula 1. Abamu bambi batunyiigira abantu abasajja tolwaleero boogedde bubi nnyo. Isaaya essula 1 ennyiriri 16 agamba ati munaabe mwerongoose mujjengawo obubi bw'ebikolwa byammwe bive mu maaso gange. Mwe munaaba kujjawo nkyakya nakko nonaaba mu nnyindo n'ofuuwa eri eminyira nonaaba mu kamwa kuba walidde lumonde oba bisikwiti nonaaba ku bujonjo nonaaba mu mpala. Si kyagamba. Agambye kunaaba ki? Munaabe mwerongoose mujjengawo obubi bw'ebikolwa byammwe bive mu maaso gange. Gwe bw'onaaba mu nkwawa oba oggyewo bibi bya bikolwa. Nonaaba wano mu nkokola. Kati wano waliwo kikolwa ky'ekibi wano. Si ttaka lyonaaba oba nfuufu. Setaani anyoola ekigambo kya Katonda n'amakulu gaakyo n'akulekerawo ekifaananyi obufaananyi eky'ekintu gundi ky'otaafunemu butuukirivu. Kubanga Isaaya waayogerera nga n'eddiini eno egamba abantu okunaaba yali tennajja era nga teriiwo. Naye kaakati wano baafunawo akakwate. Munaabe mwerongoose ebikolwa. Bano banaaba kwerongoosa na kwefuuyira kalifuuwa. Yeefuuyira nga yeesiiga akazigo ng'agenda mu nnyumba gundi. Si kyekyo. Ebikolwa byo bijja kusigalawo neera kubanga bw'otyo bwe wazaalibwa. Dawudi agambye nti nazaalibwa mu bubi ne mu kwonoona. Tolina kyanjawulo ne Dawudi. Naye ekikufuula okuba ow'enjawulo kwe kunaaba mu musaayi. Tukyali mu Isaaya essula 1 ennyiriri 16. Munaabe mwerongoose. Nga bw'ogenda kunona baafu ne geisa ng'oleeta n'ekiyinja n'ekyangwe. Si kyekyo si kyagamba. Mujjengawo obubi bw'ebikolwa byammwe bive mu maaso gange. Ddala ddala abantu abanaaba ebikolwa byabwe ebibi mu maaso ga Katonda tebiriiyo. Tugende mu kkomera nga tutandikira ku eryo ery'okugombolola ate oba ku disitulikiti wuuyo Kirinnya wuuyo mpaka Luzira
kakati tulinayo ne kitalya tetusangeyo muntu neyo teriyo banaaba ojja kusanga mukomera sebo nga naye eriyo abanaaba bambi nanaaba kati otandikidde wano obeera wajja bwotyo ng'onaaba setaani yakuma eggaati ekigwo n'akukozesa ebintu ebyakuleetesa wano kakati okunaabira wano nga neeri wali onaaba onoofuna ki genda mu maaso mulekenga okukola obubi muyige okukolanga obulungi mugobererenga eby'ensonga mudduukirirenga ajoogebwa musalenga omusango gw'atalina kirowoozenga nnamwandu ebyo tebisoboka ng'onaaba bunaabi mubiri tekisoboka kyategeeza kirala nnyo munaabe mwerongoose Peetero agamba ati ekisooka essula 4 n'ennyiri 17 oba 7 oba 17 ojja kukalaba awo tetwanunulibwa na bintu ebiggwawo kuba oli Pawulo bw'abadde ategeeza omwana we Tito ekkanisa gye tubadde Peetero ekisooka essula 1 ennyiri 17 weebale nnyo era bwe mumuyitanga kitammwe asala omusango awatali kusaliriza tewali ddiini etagamba nti Katonda ye kitaffe ng'omulimu gwa buli muntu bwe guli mutambulenga n'entiisa mu biro byammwe eby'okuba abayise nga mumanyi nga tetwanunulibwa n'ebintu ebiggwawo feeza oba zaabu mu mpisa zammwe ezitaliimu ze mwawoba bajjajja bammwe wabula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ng'omusaayi gw'omwana gw'endiga ogutaliiko bulema newankubadde ebbala ye Masiya oyo mumugaanye abalala bamuyita nabbi ate alikomawo n'azimba amaka n'afumbirwa n'azaala n'abaana abalala bamuyita nti erinnya si kikulu erinnya si kikulu oyinza okumuyita gonna oba omuyitaani wa kisa simanyaani otegeeza ki muganda wange tolimbiddwa amagezi go si ge gakulimbye kale tojja kunaaba otukule ng'anaaza mwennyini omugaanyi ebikolwa byo tebijja kukyukako n'akatono si nsonga omwesibyeko omuyita kitaawo omuntu ayinza okwesiba ku muntu n'amwesibako bwesi agamba nti oyo ye taata naye era ekiseera kituuka ne bagamba nti munaye noonya ekika kyo gye kiri obanga abantu omwesibako ekiseera ne kituuka era ne bakuzaayo mu kika kyo kakati baleetayo simanyi bamuyita ni DNA ekyuma ekikebera omusaayi kikakasa oba ddala oli waawo obanga ekyuma weekiri gw'oneesiba ku Katonda ddala olituuka tojja kutuuka era tekisoboka kubeera akumanyi nti si yakuzaala olw'ebikolwa ebiri mu mutima gwo okufumiitirizaakwo n'ebyolowooza nti naffe twali babi abatawulira basiru ab'ekyayisa n'ebirala bingi naye obulungi bw'omulokozi waffe Katonda bwe bwalabikako n'akola atya sooka onyigira wennyini w'obadde mu Peetero doddemu tuli mu balo ya Peetero ey'olubereberye essula 1 n'olunyiriri lwa 17 agamba atya era bwe mumuyitanga kitammwe asala omusango awatali kusaliriza ng'omulimu gwa buli muntu bwe guli kati eddiini yateekawo bw'obaako ky'okola n'oleeta Mukama ayinza okukusonyiwa era seba abakulembeze b'eddiini bakulinda lw'olifa mbu bakusabire olwa bino bye walinga owaayo oze nti anaakutwala kubanga wamwesibako yateekawo ekkubo mw'olina okuyita otuuke gy'ali kyova laba nti Mukama waffe yagamba tewali ayinza kujja eri kitange okujjako ng'ayise mu nze oyo mumugaanye mutaddewo ebyammwe birala Full Gospel Church simanyi yakoze atya gondi Yesu Kristo bannange mutiisatiisaani Mukama yali musiru eyalungamya erinnya lino libeerewo bwe lityo n'abazadde ne baligoberera omwagalwa asomye ekyawandiikibwa nti ennaku 8 bwe zaatuuka ez'okumukomereramu n'aweebwa erinnya liri abo bo tebaaliko mwoyo lwaki tebaalikyusa lwaki tebaabuuza malayika nti litegeeza ki balyoke bagende n'amakulu ani anaatuuka ewa Katonda ani anaamuwakanya ani anaamwesibako olw'empaka
agonze Katonda kwegamba bimu akoowa agambe nti kasita baneesibyeko katugenderaawo nedda. Mutambulenga n'entiisa. Nga mutiisa ani? Mwe kati mutiisa bantu bannammwe. Ntiisa ki gye yali agamba? Tutambulenga n'entiisa nga tutiisa ani? Bantu bannaffe? Nedda, tutiisa Setaani n'emirimu gye gyonna. Mu kigambo kye tuyina, mu bujulizi buliko n'amaanyi n'amafuta, naye amadiini agamu gafuusa ag'omutawaana mu nsi yonna. Omuntu bw'amulengerako awulira n'okutya okusisinkana naye. Bw'ataba na kiso okukutema, alina bbomu okukutulikirako. Era kati Setaani nammwe kati awo abatadde mutambulenga n'entiisa, era abataddeko entiisa. Onookola otya muganda wange? Mutambulenga n'entiisa. Mutambulenga n'entiisa mu biro byammwe by'okuba abayise. Ffe abamala okukkiriza tuli bayise, ensisi yaffe tetulina kye tugyetaagako. Tetwagala byabufuzi, tetubirwanira, si byaffe. Naye mwe mulwanira byabufuzi, ate no simanyi mulwanira ttaka, ate no simanyi ofiisi gundi simanyi abadde etya. Mu biro byammwe by'okubeera abayise tutambula n'entiisa eyo. Setaani atutya ffe, ne bw'atunulayo butunuzi bw'ati ng'amanya nti banzigiridde abo. Lwaki? Kuba entiisa eyo ya Bwakatonda. Awamu Mukama waffe yagambye ye mwennyini nti omuntu bw'ampeereza Kitange amussaamu ekitiibwa. Si kabonero akalabika ku ngulu, nedda, wabula akabonero ako kali mu mwoyo. Era ne Pawulo yakyogerako awalala, temunakuwazanga mwoyo mutukuvu owa Katonda eyabateesaako akabonero. Kaakati awo Setaani ate n'addukawo n'ekyo n'ateekawo obubonero obulabika ku ngulu. Si kyekyo bannange, eddiini erimbye kale. Setaani nga tojja kutegeera bintu bino okujjako ng'olokoleddwa. Ojja kwegatta ne Setaani olwanyisa ababuulizi b'enjiri ng'era bwe kyali ku Mukama waffe, ng'era bwe kyali ku batume. Ffe tuba tukimanyi, tutegeera, tetutya. Mutambulenga n'entiisa. Tetutiisa bantu bannaffe, nedda, wabula tutiisa Setaani n'emirimu gye. Mu kigambo kya Katonda kye yatuwa, bw'olaba otutidde ng'olina ky'okwese. Naye ffe bantu abatuufu ab'okwagalibwa, kubanga tukutegeeza amazima. Tetulina kye tukukweka, tetwekkiriranya. Twogere ekintu gundi tuwoomye olyoke otwagale, ate oba tulyoke tutambulire wamu naawe. Nedda, tukutegeeza amazima nti Isa lye linnya, Yesu si linnya. Basi kati awo oba onyiiga, gwe oba omanyi obusungu gy'obujje. Oba olowooza ku ekyo kye tukugambye, yes. Oba onokkiriza ng'okkiriza, ate oba ogaana ng'era ogaana. Yali agamba ntiisa ki? Nga mumanyi nga temwanunulibwa na bintu ebiggwaawo. Zino sente ze musomba ku bantu. Kola bw'oti, Mukama n'akola bw'ati. Bw'okola bw'oti, Mukama n'akola bw'ati. Katonda toyinza kujja bwereere mu nnyumba ya Katonda. Mukama ne muteekateekawo obukoloni. Nga mulinga abagamba nti kizibu omuntu okutuuka ewa Katonda okutuusa ng'aliko ky'akoze. Naye ne Peetero agambye nti temwanunulibwa na bintu ebiggwaawo. Feeza ate oba zaabu. Amakulu ezo z'ensimbi ez'oku nsi kuno. Feeza oba zaabu mu mpisa zammwe ezitaliimu ze mwawoba bajjajja bammwe, wabula n'omusaayi ogw'omuwendo omungi ng'ogw'omwana gw'endiga. Twatukula tutya? Isaaya n'akijjuuliriza eri wala nnyo eri. Munaabe, mwerongoose, muggyeewo ebikolwa. Tuli mu Tito ssula 3 olunyiriri olwokutaano. Si lwa bikolwa eby'obutuukirivu bye twakola ffe, wabula olw'okusaasira kwe, olw'okunaazibwa okw'okunaazibwa omulundi ogwokubiri n'okufuulibwa abajja mu mwoyo omutukuvu. Amakulu okunaaba kwa mulundi gumu gwokka. Kwe kuzaalibwa omulundi ogwokubiri nga tuyita mu musaayi ogwo gwe gunaaza. Tewali mazzi, tewali bakuli, tewali kintu kyonna, tewali kukuuta kino nti kuuta wano kola bwoti. Kikolebwa omulundi gumu. Wali yayogera ye mwenyewe n'agamba nti awulira ekigambo kyange nakkiriza alina obulamu. Obufuna mulundi gumu gwokka n'otandika okugoberera, n'otandika okutambula, n'ogenda mu lugendo olwo olukutwala mpaka mu bwakabaka bwa Kitaawo.
si bino byakunaaba ku makya naaba mutuntu naaba kawungeezi naaba ngwera ogwo mubiri naye era setaani nga bwe nakugambye nti abaako akantu kaleeta n'akakuteerawo ne kifuuka ekikolwa ng'akusuubiza nti kasita okinyiikiriramu ojja kufuna obulamu mukyo si bwe kiri bannange katugendeko mu kabureeke katono tukomawo tutandikirawo wennyini tugende mu maaso munange tuva ku 92 katoneze 5 Victoria FM tuli kubanga ate tuyira mu budakiika butono buti Bye.
omusango gwo gye guli bw'oteenenya yensonga lwaki omutume Kaswabuli akyaliwo akulabula gwe ssebo ne nnyabo muganda waffe atuwuliriza owone omusango. Olunyiri olwokutaano Tito. Si lwa bikolwa by'obutuukirivu bye twakola ffe wabula olw'okusaasira kwe olw'okunaazibwa okw'okunaazibwa omulundi ogwokubiri n'okufuulibwa abajja omwoyo omutukuvu gwe yatufukako olw'obugagga ku bwa Isa Masiya omulokozi waffe. Si Yesu. Teweeyibaala, si Yesu, si Jesus, si muntu mulala yenna mw'oyinza okubeera n'ofuna omwoyo omutukuvu. Katonda si musiru. Katonda ye Katonda. Ekikye kisigala nga bwe yakitegeka. Naye omulabe Setaani agezezzaako okudizayiningawo ebintuntu ebirala mwana wattu alyoka akukwase. Ono akikkaatiriza ku bwa Isa Masiya omulokozi waffe. Omulokozi ali omu. Bwe kiri tuze tukibasomera wano bulijjo nga Pawulo akinnyonnyola agamba atya mu ssuula ey'okubiri eya Timoseewo ng'awandiikidde Timoseewo ku lw'omulokozi waffe omu bw'ati. Naye kaakati buli kibiina kitaddewo omulokozi owaakyo. Bano bagenda ne Jesus ebbaluwa ya Pawulo eri Timoseewo esooka essula 2 n'okutandikirawo. Kale okusooka byonna mbabuulirira okwegayiririranga n'okusabanga n'okutakabananga n'okwebazanga bikolebwenga ku lw'abantu bonna, ku lw'abakabaka n'abakulu bonna, tulyoke tubeerenga n'obulamu obutereevu obw'emirembe mu kutya Katonda kwonna ne mu kwegendereza. Mmwe mu kifo ky'okusabira abantu abo baayogeddeko mulwana nabo bulwanyi, mwekalakasa bwekalakasa. Naye ffe tubasabira babeerewo tulyoke tubasange tubategeeza obulungi bw'omulokozi. Naye mwe mukolimira bakolimire gavumenti eno era gavumenti eno era omusajja oyo era kaakati bannange era NRM era mukolima bukolimi. Naye onookolimira omuntu eyo akusinze aba akusinze. Akusinze enku munaye nevvu aba alina lingi. Naye Pawulo bw'abadde ayogera ng'eri bw'ayogedde n'omwana we Tito na wano bw'atyo bw'ayogera ne Timoseewo. Luddemu olwokubiri olusooka wennyini awe tubadde. Kale okusooka byonna mbabuulirira. Kiri kubuulirira amakulu, abuulirira abantu abamaze okwenenya balokoleddwa bakkiriza enjiri gy'abatwalidde. Yali mu Yudaaya kati bano b'amawanga kaakati ababuulirira nabo bawulize batwala ekyokulabirako nga yeye mwennyini yateekebwawo gye bali okubeera ekyokulabirako ng'ayigiriza ekkubo eribatwala mu bwakabaka obutaggwaawo. Kaakati wano ababuulirira. Mwababuulirira y'ani? Okwawukana enkya n'eggulu ne mwetemaatemamu ne mukyawa n'abantu ne mutuuka n'okubatta. Ani ababuulirira? Kale okusooka byonna mbabuulirira okwegayiriranga n'okusabanga n'okutakabananga n'okwebazanga bikolebwenga ku lw'abantu bonna. Abantu bonna naye mwe mulondamu. Gwe weetegereza bw'oti nga taliiko kabonero k'ewammwe, oyo kati si muntu. Olaba bulabi nti era bw'omulaba toyagala kumwesembereza. Mulondamu bulonzi be mulamusa. Kama yeebazibwe kuba omumanyi. Haleluya. Ono omulala si byotya no ssebo. N'oli omulala ono agambye ku lw'abantu bonna. Mwe lwaki musosola mu bantu? Ne mumala ne mulimbagana bwe ekyo kyekiramuso. Ekiramuso mbu eky'emirembe. Lwaki tonjagaliza mirembe? Lwaki osooka kuneetegereza mu bwenyi n'otunula ne ku mpale? Olwo osaba ggwe ddala osabira abantu bonna? Nedda, ososola. Oliko omwoyo gukugamba nti ono weewaffe ono si weewaffe. Naye Pawulo agambye nti n'okutakabana ekintu kyonna ekirungi, oba bakabaka oba bafuzi kasaba nga muntu. Olwokubiri ku lw'abakabaka abo be babeerawo ng'abafuzi n'abakulu bonna. Tulina ba palamenti, ba minisita, bakiiba mu magye n'abakulu bonna
ffe tetulina gwe tufaako ebyo byabwe naye tulina ekyaffe kye twagala tubatuuseeko tulyoke tubeerenga n'obulamu obutereevu anti be bakuuma eggwanga olwokusatu era kye kirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka era okutuuka mu kutegeerera ddala amazima. Bano banaffe bakoma ku ddaala lisooka lokoka ng'akomaawo naye okutuuka ku kutegeerera ddala amazima agali mu kigambo kya Katonda ageekenneenye ebyo tebimukwatako. Olulokoka ng'afuuwa Lungereza ng'azina amazina owiwo nduulu kabikomaawo naye onagambye nti Katonda kyasinga okwagala kulokoka n'okutuuka. Kati awo waliwo olugendo luwanvu nnyo olukutuusa ku kutegeerera ddala amazima kuba gali gamu gokka. Naye kati abalokole banagwo ono n'amuggyako okugulu n'agenda nakwo ono n'amuggyako olubirizi lumu n'agenda nalwo bw'oba tuka nti kwegamba obwo buweereza just ministry. Buweereza ki ng'ogenzeeko na kugulu? Onoozimba omubiri ogwo ne gubaawo ng'olina kugulu kokka. Omubiri gwa Mukama waffe guli omu. Bayibuli egamba nti Katonda ali omu aliwo abantu bonna obutuukirivu mwe lwaki mumutemyetemyemu. Soma olwokutaano kubanga waliwo Katonda omu gwe twogerako yoyo yatonda eggulu n'ensi era omutabaganya wa Katonda n'abantu omu. mwe mugamba nedda ne bwe baba basatu. Omuntu Masiya Isa eyeewaayo ab'omutango olwa bonna okutegeeza kulibaawo mu ntuuko zaakwo. Nze kwe nateekerwa omubuulizi era omutume njogera mazima sirimba omuyigiriza w'amawanga olw'okukkiriza n'amazima. Ekiseera kinaatera okutuuka okutegeeza okwo kubeewo. Mwamwongerako erinnya mugamba bigenderaawo tewali mutawaana. Amakulu erinnya eribasobozesa okukoleramu amagendo. Kale okutegeeza kulibaawo. Alyoka agamba nti nze taata bwe wali ontuma nabagamba linnya abo bennyini abo. Olwo olubuto lukoma eri ssebo ye luliba lukaaliku. Omuyimbi agamba atya? Balyegomba amayinja okukola ki? Okubagwako. Wolumukira paka n'okwegomba ebibaala okugwako amabunda galiba gakaaliku. Oliba olebeire nga gakuweire. Okutegeeza kulibaawo. Obanga malayika yagamba Isa kakati naawe tunnyonnyole eyagamba Yesu yaani? Bw'aba yali malayika erinnya lye yaani? Kuba ffe tukugambye malayika Gabulyeri n'atumibwa. Owamwe yaleeta Yesu erinnya lye yaani? Ate Yesu. Kale byandikomyawo. Omuntu bw'akubuuza nti munange oli wa ddiini ki ndi wa Yesu n'okomaawo. Kakati ate yaleeta Pentekosito n'ayongerako ne kyakyeze ate yaani oyo? Ate malayika kye yaleeta Fuulu. Ate Lidiimu. Mujja kubyogera olunaku gye luli. Omutume kyava akulabula ng'awulira ennaku kubanga oli muntu muno oli Munnayuganda. Akaabira Afrika okusinga ennyo akaabira Uganda. Mwali mweyunzeeko okutegeeza obulungi bwa Katonda wonna wonna nga ffenna tulina erinnya limu. Pawulo kyava agamba nti mwenna okwogeranga obumu buti. Kakati kambuze banange twogera bumu na Katonda. Kakati kiki lwaki tetwogera bumu? Ffe tulemedde ku linnya eryasooka. Mwe mugamba nti olina okumuyitanga bw'oyagala. Ate tulina ebyawandiikibwa ebikakasa nti erinnya ly'omuntu terikyuka. Mwe mugamba likyuka. Omutuufu yaani? Omutuufu yaani? Mukama Katonda alibeera omu n'erinnya Kabaka. Si bwe twasoma wano kwolwo nti Mukama aliba kabaka w'ensi zonna. N'erinnya lye limu. Era kabaka w'ensi zonna kuba ono yajjanga kabaka wansi zonna si wansi emu. Nsi zonna Uganda n'ebirala n'erinnya lye limu. Gw'ogamba nedda n'amannya ga asatu. Okutegeeza okwo kulibaawo. Mu kifo ky'enjuba okuvaayo. Kubikula essula zijja kuba 6. Yagala nnyo luno olunyiriri. Olw'e12. Bwe yabembula akabonero ak'omukaaga ne ndaba ne waba ekikankano kinene enjuba n'eddugala
ng'olugoye olw'ebyoya, n'omwezi gwonna ne guba ng'omusaayi, n'emmunyenye z'omu ggulu ne zigwa ku nsi, ng'omutiini bwe gukunkumula amalagala gaagwo, nga gunyeenyezebwa empewo ennyingi, n'eggulu ne liggyibwawo ng'omuzingo gw'ekitabo bwe guzingibwa, na buli lusozi n'ekizinga ne biggyibwawo mu bifo byabyo, ne bakabaka b'ensi, n'abalangira, n'abagabe, n'abagagga, n'ab'amaanyi, na buli muddu n'ow'eddembe, ne beekweka mu mpuku ne mu mayinja ag'oku nsozi, ne bagamba ensozi n'amayinja nti mutugweko, mutukise mu maaso g'oyo atudde ku ntebe ne mu busungu bw'Omwana gw'Endiga, kubanga olunaku olukulu olw'obusungu bwabwe lutuuse, era ani ayinza okuyimirirawo? Temugenda kuyimirira, kijja weekiri. Omutuma akimanyi kuba yaweebwa, kyava akuyamba ggwe. Beera omujjako nedda. Kaakati nno abakulu abo be mutya, abagagga, abagabe. Bwe nsoma ekintu kino abagabe neewunya n'okwewunya. Era wamma ddala Uganda nsi ya muwendo. Olaba n'ebirimu nga bitegerekeka mu njogera etegerekeka, ne mu Bayibuli mwekiri. Tetubayina. Ate bakabaka be bataliiwo. Era kati balwana bulwanyi okuteekawo obwakabaka, okumanya Setaani mukkano. Kiri wano mu Bukedi wano, baagala kugwa bigwo mpaka nga bataddewo kabaka mb'ow'abagwere, Abadaama bwe batyo, Abagisu kinene omukuuka. Basoga balina babiri, Oweeri n'Oweeruuyi eri. Mulule ya Mariya ne Mariya bannanga alidduka empuku. Kati ate balisangamu nnyinimu, ate nga gwe babadde nga basaba eno, kuba ezo entalo ze balwana bazirwana ya Mariya azaala Yezu, atali Mariyamu. Mariyamu teyalina mpuku, yalina maka, yafumbirwa n'aba n'ebba n'azaala abaana ab'obulenzi. Oyinza okuzaalira abaana mu mpuku, era gwe oba okyali muntu gavumenti n'ekugumiikiriza obeera mu mpuku, gavumenti eyinza okuleka bakosibira luzira mu kkomera. Kaakati obanga Mariya alina empuku, oyo si muntu. Olunya olwokutaano, kubanga waliwo Katonda omu. Agambye bw'ati, kubanga waliwo Katonda omu, era omutabaganya wa Katonda n'abantu omu, omuntu Masiya Isa, eyeewaayo ab'omutango olwa bonna, okutegeeza kulibaawo mu ntuuko zaakwo. Nze kwe nateekerwa omubuulizi era omutume, njogera mazima, sirimba, omuyigiriza w'amawanga olw'okukkiriza n'amazima. Bwe kiri bwe kityo, tekigenda kukyuka. Nga Pawulo bwe yakireka, ye mwennyini ayogedde n'agamba nti ng'omukulu era omukoza w'abazimbi nasima omusingi, n'omulala n'azimba. Takugaana, gwe zimbako by'oyagala. Zimbako Jesus, zimbako Yesu, zimbako simanya, zimba, naye okutegeeza kulibaawo. By'ozimba ani yabikutuma? Mwasisinkanira wa? Abamu ku mmwe mubijje mu masomero, mu makoleji, kubanga mutendekeddwa, kuba omanyi Olungereza, simanyi watuuka mu nsi y'egindi, n'oyogera olulimi lw'egindi n'olowooza nti osula mu ggulu. Waapi? Ekyo tekikufuula kubeera kitonde kijja mu maaso ga Katonda. Naye mu maaso g'abantu ojja kulabika ng'oli mujja, anti waakadde okuva egindi gye wasomera. Bakulaba ng'omupya. Olwa bino by'osomye, naye mu maaso ga Katonda akulaba ng'era bwe wazaalibwa, era bw'ozoobeerawo n'obulimba bwo. Baluumi essula 10. Kale bakeeredde abagamba mbu tuvuma. N'abagambye nti Mukama waffe ye yasinga obukambwe ng'akyaliwo, olw'okutunuulira abantu bazze okununula nga tebamufaako. Kati mu kifo ekyokubagumiikiriza yakwata kibooko, naye ffe tetujja kukwata kibooko. Wabula kale oba kaswanyuswanyu kanaakusanga mu kigambo. Kyova olaba nti onyiigire wadde nga tetunnatuuka. Kati bw'onootulabako onookola otya? Tosenguka awaka?
oba olaba oyomba tetuli soma okutandikirawo Abarumi essula 10 abooluganda kyenjagala mu mutima gwange era kyensaba Katonda ku lwabwe kye kino kiriwa balokoke kubanga mbategeeza nga balina okunyiikirira Katonda naye si mu kutegeera kubanga bwe batamanya butuukirivu bwa Katonda era bwe bagezaako okutereeza obutuukirivu bwabwe bo bennyini tebagondera butuukirivu. oba lwa mukaaga oba lwa sande waliwo abatukubira kerere mbu sande lunaku lwa Katonda njuba n'omutunuulira n'ogamba naye omuntu ono ekigambo sande sooka okijje ku lunaku kuba olunaku lwo lwaliwo nga n'oyo Katonda gw'ogamba tannabaawo kyali kitya mukyekwateko muti kwegamba balabira ddala nga bano abalala abo Katonda njuba basinza Katonda njuba mutegeeza ki mwogera ekintu n'omwana omuto kyabatunuulira n'aseka nabagambako wano lumu nti sande tekitegeeza lunaku eryo linnya kiri kigambo kye baateeka ku lunaku naye bayibuli bw'eba eyogera egamba etya nti olwo ne luba olunaku olw'oluberyeberi ne luba olunaku olw'okubiri okutuusa ku sabbiiti bwe tuwulirira ekigambo nga kigamba nti n'amala emirimu gye gyonna n'awummula. Kakati bwe yawummula zino ze yali akoleddeko emirimu ne zivaawo ne ziba nga tezikyaliwo mbadde era zaasigala. Kakati bwe kifuluma ku luno ne kijjanga etteeka nti ennaku omukaaga okolanga emirimu gyo olw'omusanvu n'owummula. Kati ekigambo sande abaakireeta be bamanyi gye baakijja naye ng'olunaku lwasigala we luli. Ye lwaki togemerera kwawe gyeku mu kuva tukomawo bannange omanyi tutuuka ekiseera ne tulaba nga ye oba tukole tutya omunauganda nkaabira Afirika yange tunaakola tutya omwagalwa omunauganda Mukama akuwadde ennyiri 16 essula 12 essula 12 n'ennyiri 16 agamba atya agambibwa ati era ku lunaku olw'olubereberye walibabeerera okukuŋŋaana okutukuvu era ku lunaku olw'omusanvu okukuŋŋaana okutukuvu emirimu gyonna gireme okukolebwa mu nnaku ezo wabula gye yeetaaga buli muntu okulya egyo gyokka kye kirungi okukolebwa mmwe. Lunziriremu bano abatugamba mbu olwo lunaku simanyi lwa njuba. Tuli mu kuva essula 12 n'olunyiriri lwa 16 agamba atya era ku lunaku olw'olubereberye walibabeerera okukuŋŋaana okutukuvu. Olunaku olw'olubereberye bwe twogera kati lwe luliwa muno lulonzerangamu mangu kuba gwe oli mugezigezi lwe bayita sande. Abaluyita be bakyamu naye nga lwo lunaku lutuufu we luli kuba lwa Mukama. Agambe nti lulikola ki era ku lunaku olw'olubereberye walibabeerera okukuŋŋaana okutukuvu. Kakati ddamu okusalira abantu omusango nga naawe era oli ku lunaku lwoyita olwa sabbiiti ate bw'ovaawo nti lwa Mukama. Kati gwe naawe noonyayo olulu olwa Mukama luveeko kubanga na luno olw'oluberebere ye nga bw'ali nti zonna zize ayogedde ekigambo kino liremu. Era ku lunaku olw'olubereberye walibabeerera okukuŋŋaana okutukuvu era ku lunaku olw'omusanvu okukuŋŋaana okutukuvu. Komaawo ku ebikolwa by'amateeka essula 2 n'ennyiriri lwa 7 agamba atya nabo bali eyo ssebo era bannange ababadde abaseveniside mu kuliko eyo bayinza okukusiba mu kikoligo ky'obuddu nga tomanyi n'obeera ku jjooko n'ogoogombera okwo olunaku era sabbiiti era eya Mukama era olukuuma simanyi olutukuze gwe lutukuzangaani bikolwa essula 2 n'ennyiriri lwa 7 agamba atya omwagalwa wange ow'ennyondo ne mukyalawo Akiinyi tebaddamu kubasumbuwa eyo kati mwe muli bagagga. Bayibuli egamba nti twagaggawalira mu ye obugagga obutali bwa nsi eno. Soma 2:7 agambibwa ati
awo ku lunaku olw'olubereberye mu sabbiiti bwe twakuŋŋaana okumenya emigaati. Kati bano baali batamiivu. Mbuuza gwe Museveni sidaali eyo mukwano gwaffe waawe Bugembe sikyamuwulira, amasimu tokyakuba. Gwe mbuuza ne banno bonna okuva atutegeezeza nti ennaku zombi zijja kubeerangako okukuŋŋaana okutukuvu era tozikolerangako mulimu. Mwe mwagenda nti olw'okuba mwasoma Olungereza nga mujjayo simanyi Sande tekitegerekeka n'amakulu gaakyo, wadde Monday wadde Tuesday, si bye byaliwo mu nteekateeka ya Katonda. Lundiriremu olw'omusanvu. Awo ku lunaku olw'olubereberye mu sabbiiti bwe twakuŋŋaana okumenya emigaati. Ne bw'okomaawo njagadde kulamusaako bannange abo abasabbiiti abagamba nti kya muzizo. Ffe tetukuŋŋaana ku Sande wabula tukuŋŋaana olunaku lwonna olwa Katonda. Sande tetugimanyi, kale temuddangamu kutubuuza kibuuzo kya sabbiiti. Ate abaali bazikwata sabbiiti be baanyoolagana ne Mukama waffe mpaka nga bayiye omusaayi. Tubadde ebbaluwa ya Pawulo nenziju Baluumi essula 10 n'olunyiriri somo olw'okutaano somo olw'omunaana kati. Nti ekigambo kiri kumpi naawe mu kamwako ne mu mutima gwo, kye kigambo eky'okukkiriza kye tubuulira. Si bikolwa, si kunyiikiira, wabula kigambo kiri kumpi naawe. Wandibadde ogamba nti kiriwa oba kiriwa, naye kaakati wuuno omutume akuteereddewo enteekateeka ku mpewo za Victoria, ekigambo kikutuukako kiri kumpi naawe awo. Bw'okiwulira n'okkiriza kyekyo ekituleese wano. Si kukuteekerawo kino ate oba kiri ate okole bw'oti ate tunula eno ate yogera bw'oti ate okwata wano. Ebyo byonna biri mu kigambo kiri Pawulo ky'asoose okwogera nti balina okunyiikiira mu Katonda naye nga sikutegeera. Buli ddiini enyiikiira mu nnaku ze beeteekerawo bo bennyini nti luno lwakutaano, luno simanyi lwa mukaaga, luno simanyi mbu lwa Sande. Abantu be baziteekawo, naye mu maaso ga Katonda tumanyi kintu kye bayita kukuŋŋaana. Ffe ng'abaana ba Katonda abazaaliddwa omulundi ogwokubiri tukuŋŋaana. Wali ebo bago tumala mwezi mulamba kumpi ne wiiki nga buli lunaku tukuŋŋaana mu maaso g'ekigambo. Omutume n'ayigiriza ng'era bw'ayogedde. Nze omutume era omubuulizi w'enjiri, ekyo kye nateekerwawo. Nkola omulimu oba misana oba kiro. Kaakati Pawulo wuno tumulabye nga ku lunaku olw'olubereberye mu sabbiiti bakuŋŋaanye ng'ekkanisa. Okumenya emigaati kitegeeza okuliirako awamu ak'okulya akali awo. Olabye? Soma. Baluumi essula 10 olunyiriri olw'omunaana. Nti ekigambo kiri kumpi naawe mu kamwako ne mu mutima gwo, kye kigambo eky'okukkiriza kye tubuulira. Kubanga bw'oyatula Issa nga ye Mukama n'akamwako, n'okkiriza mu mutima gwo nti Katonda yamuzuukiza mu bafu, olirokoka. Ekyo kimala. Naye abantu bangi bakkiriza Yesu naye tebatuuse ku bulokozi. Asooka Yesu. Basooka kubuzaabuza mbu Angalikaani. Bw'obuuza omusoga nti Angalikaani kitegeeza ki? Angalikaani kitegeeza ki? Era kyavaawo. Kiruddawo mu Bayibuli. Angalikaani ye mulokozi oba kibiina ekiva mu Bangalikaani ab'Eyingirandi. Naye oyinza okubeera mu kintu bambi olw'obutamanya. Nga Bayibuli bwe yatutegeeza ku nti mu biro eby'obutamanya Katonda teyabitunuulira. Naye okuva kati Pawulo w'ayogerera alindirira buli muntu yenna ali wonna wonna linnya eritasobola kubaleeta wamu. Kale obanga ku nsi mulemereddwa okukwatagana mu maaso ga Katonda mulirabikayo ddi? Omutume Kaswabuli yaweebwa enjiri okutabaganya omuntu ne Katonda, omuntu atabagane ne muntu munne. Ekyo kye kibiina. Eyo ye ekkanisa. Amakulu ekibiina kya Issa. Issa ly'erinnya. Kyova olaba nti ffe tuli aba Issa Masiya. Tetulina linnya ddala lyonna lye tweteekako. Apaana. Lwaki? Anti ye yagenda ku musaalaba. Bayibuli ekikakasa nti Piraato n'awandiika ebbaluwa
n'agiteeka waggulu ku musaalaba ng'ewandiikiddwa nti bannange ebyo byonna byonna muzze mubiwulira munaasigala ng'era mwesibye ku kintu ekyajja oluvannyuma gw'omanyi kyavaawa lwaki kyajja mwoyo ki ogukirimu ogukisindika kibeere n'amaanyi kituuke n'okukunyweza twogere naawe ng'oli mukakanyavu olabira ddala nga ffe bakyamu si gwasoose soma olunyiriri olw'ekkumi kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu sina kikolwa akkiriza na mutima kubanga awulidde bw'omala okuwulira ky'owulidde ne kikuwangula n'olyoka okkiriza wekka n'osalawo nga bali be twasoma ku lunaku lwa pentekote olwali olw'embaga ey'abayudaaya awo bwe baawulira ebyo emitima gyabwe ne gibaluma bo bennyini ne babuuza Peetero n'abatuma abalala nti tunaakola tutya Peetero n'addamu omulundi ogwokubiri okuyimira wakati waabwe n'abagamba nti mwenenye mukkirize mubatizibwe okuyingira mu Isa munaaweebwa ekirabo gwe mwoyo omutukuvu naffe gwe tufunye era olabye Pawulo naye ng'akyogera n'omwana we Tito olw'omwoyo omutukuvu gwe yatufukako gwe kutufuula ebitonde ebijja si kabonero ka kungulu si byambalo si nnaku si myezi si kusoma si bitiibwa nedda Katonda akwagala nga bw'oli oba oli mwannyinaffe oba oli wa Luganda kasita oba ng'oli muntu munnange ekiseera kijja olunaku olubiru lwe lusembera owulidde nga ow'Oluganda asoma mu kubikkulirwa eggulu eryo lwe lirivaawo Peetero ye yasooka okukyogera okumanya abantu bano bonna baaliko omwoyo omu kye yayogera ne Yokaana kyayogedde ng'amaliriza olabye eggulu lwe lirivaawo n'okunyeenyezebwa emunyeenye ne zikunkumuka nga bw'olaba omuti bwe gukunkumula amalagala gaagwo abantu bano munnange kye baayogera kijja kutuukirira nga tekinnatuuka Mukama asitudde omuweereza we kati tali yekka akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu era ayatula na kamwa okulokoka mwe mugamba mutya mu kifo ky'okukkiriza n'omutima mwe mugamba mutya bannaffe bajjama mwe mugamba mutya omuntu okutuuka mu jjana asooka kukola ki asooka kukkiriza na mutima ye bw'amala okukkiriza n'omutima kiki ekiddirira kubanga nammwe mukkirizisa abantu ebyo bye mugamba mbu ashahadu bw'amala ne mumugamba mutya mpagi muzitema mu kibira ki empagi ez'ettaano gasiya mpagi za muvule mutegeeza ki ba olwo ebigambo ebitegeerekeka mu Luganda empagi 5 mpagi nga za muti ki bana Abakatuliki nabo ne beeteekawo simanyi babiyita batya amatirimoni bikyeza amasakalamentu 7 simanyani penitensiya kompetemansiyo simanyi yakoze atya simanyi biki n'omenyeka n'ebintu ebyo mwaka mulamba osoma kimu ku kimu ate gumu munula agambye nti sinagumu okubikwata sebo bizibu ate baagala obikwata obiyimbe buyimbi nga luyimba mu maaso g'oyo omukulu mu gganduula kaakati ekyo omuntu aba yakkiriza na mutima oba wamuteekerawo akakwakulizo ako kakwakulizo bukolomooni bulombolombo kaakati bano bannaffe be bayita abakulisitaaya baabo ne bagonzagonzaamukko naye era bakugamba olina okukwata sabbiiti anti nabo bakulisitaaya omuntu n'abeeraawo nga yenayena yeeraliikirira paka nga sabbiiti agitadde mu nkola bano abalokole ne bagamba nti nedda ojjanga buli night prayer ojja ku kyoto n'ojja ku kyoto ne kifuuka ekyoto ne muzina ne mubuuka ne muddawo baziyita overnight mwongereko overcado night kiviireyo ddala kubanga abaana bange ennaku zino bw'aba akugamba overcado takimalayo
nagamba dada over ng'otegeera nti agamba ovacado namwe mwongereeko ekyo kubeera tebirina makulu bintu bya buntu omuntu akkiriza naki kubanga omuntu akkiriza na mutima okusinziira ku ekyo kyawulidde genda mpola mpola tunaatera okumaliza nga bw'owulidde enjiri oba wakagiwulirira bbanga ki oba ogiwulidde leero lwe lusoose ekyo ky'owulidde kye kikuleetera obutuukirivu kasita okkiriza nannyini kigambo okuwa obutuukirivu nga tosoose kwekaza nako nga Pawulo bw'agambye eri waggulu kubanga mbategeeza nga balina okunyiikiira buli ddiini enyiikiira abamu bateekamu ne ssente bukadde na bukadde okugenda mu nsi y'egindi mu mpagi zino 5 alina okutuukiriza empagi ey'okutaano kwe kugenda okulamaga ku ntaana ey'omugenzi gundi kaakati atayina akola ki atalina ssente akola ki ssente oyo mumubuzaabuza nakyawo abeererewokkaawo omuntu akkiriza na mutima tosibikolwa gundi lwiremu kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu ng'amuwa obutuukirivu kigambo kyawulidde mulundi gumu guti ng'omwana omukazi bw'asindika omwana mu lubuto omulundi gumu bwe pop olufuluma ng'omwana afuna obulamu so tabufuna ate n'addayo n'alingiza nga nina kye neerabidde aye naye mwakirabakoowa nennyina amuzadde amudduka n'amufulumya ate omwana neyeewalula bw'ati akomewo waliwo omukazi akkiriza misinde bino ebyemabega bye bagenda aleebeeta nabyo kubanga abaana batazajja agenda kubabatiza na muliro babatiza n'amazzi n'oyo yali babatiza n'omuliro n'omwoyo omutukuvu kyatuukirira ku lunaku lwa pentekote ne kibaawo ensi nga mugitadde ku bunkenke abakulembeze b'enzikiriza muzibidde abantu obulokozi nammwe ababagoberera mufuuse abakakanyavu omuntu abataasa era abayamba ababuulira amazima gennyini gali endi sembula kati okkirire kubanga omuntu akkiriza na mutima okuweebwa obutuukirivu era ayatula nakamwa okulokoka kubanga ebyawandiikibwa byogera nti buli amukkiriza talikwasibwa nsonyi ng'asooka ye Pawulo olwamukkiriza obulombolombo empisa sabbiiti gano mateeka teyaddayo kukwatibwa nsonyi nate wakati mu abo be yalinga nabo mu nzikiriza eyo ekwata amateeka kyava agamba nti nze Isa Masiya tankwasa nsonyi kubanga yamuwa obuvumu bwe yayogera naye ng'ali wali wansi yeevulunga omugigganyiza ki n'agamba gwani mukama wange n'agamba nze Isa okuva awo n'ataddamu kulaba teyaddamu okukwatibwa nsonyi eyali yenyinyala ab'amawanga ng'abalaba ng'abatali bantu kaakati yagenda gye bali n'abonaabona ab'amawanga bamubonyaabonya n'abaana abayudaaya bamubonyaabonya ab'eggwanga lye lyennyini abatwalidde obujulizi abategeezeza ekkubo bazzanga bakakanyalanga bukakanyazi na kuyomba na kumukuba miggo banange bwe kiri ekigambo kino tekikwasa nsonyi wadde nga gw'olaba mubaamu ebirala naye awo kino yandibadde agonzagonzaamu kkooba nedda kijjanga bwe kiri kiramba ekirungi munda mwe muli amaanyi gaakyo aganaakola mu mutima gwo gakusembeza ofune ekiwummulo ofune emirembe kubanga mukama waffe kyekiwummulo mujje gye ndi mmwe mwenna abakooyera abazitoowereddwa nange n'abawummuza okuva ekibirwe kyasimbibwa bwe kiti n'ebibala byakyo muganda wange tolina kiwummulo nkimanyi oyagala Katonda yes naye akimanyi bw'ati kyova olaba nti agambye nti balina okunyiikira mu Katonda naye bambi nga si mukutegeera tewali anaabategeeza oyagala Katonda naye omukulembeze w'eddiini yo etya oba ekola ki oba yakusuubiza ki mu maaso ga Katonda teriiyo Katonda yatuma omwana we Isa aliba mukulu tewali ate kirala kimusinga bamukulu owooluganda bwe yasomye era aliyitibwa mwana w'oyo ali waggulu ennyo lwaki tokkiriza Isa olwaleero otambule n'oyo omukulu okusinga byonna ebiri wansi w'ensi nkwegayiridde ekiseera kiweddeyo Mukama akukoowoola akwagala nnyo
omutume w'enjiri ya Isa Masiya waali ku lulwo okulwanga ensi. Jangu tugende mu bwakabaka obw'obuwa. Maliriza akantu kubanga buli alikabirira erinnya lya Mukama alirokoka. Mwe musazeewo kukaabirira mannya. Ono akaabirira ono, ono akaabirira kiri, ono akaabirira kino, ono agamba Allah, ono agamba Yesu, mudoobaane. Wabula liri linnya. Buli akaabirira erinnya. Oli mutume erinnya. Naaweebwa erinnya. Kabaka aliba Mukama aliba kabaka w'ensi zonna. Aliba n'erinnya. Kiri linnya limu. Setaani agamba nedda. Manya. Onoogenda n'ekya Setaani mu maaso eri okuzikirira. Onoogenda na kino ekya Katonda nga liri linnya eriyo obulamu obutaggwaawo. Ate era ekisinga byonna ofuuka omwana wa Katonda. Jangu tugende. Olugi luggule lwaggulwawo. Tewali n'omu ate aliruggala kutuusa Mukama mwennyini lwalituusa ekiseera n'agamba nti enjiri yange keekome wano. Ng'era bwe yayogera n'enjiri eno eribulirwa mu nsi zonna, mu mawanga gonna, okubeera omujulirwa awo. Saagala oggalirwe bweru ng'ate otegeezeddwa. Mwebale nnyo okutuwuliriza. Mukama ng'ayagadde n'atuwa ebbanga nate tunaabeera nammwe olunaku olunaddako. Mweraba. Mwebale nnyo oluganda. Nze mbajjukiza namba z'amasimu nolera mu abakatuyingako ono program ku Radio Victoria. Enamba ya MTN ojja kuba ku 0773201931. Eya Airtel ojja kuba ku 0753978885. Mwebale kutuwuliriza. Munange ekyomuwendo kiba kidaaganya budaaganye batyo wabula ekyomuwendo kisaana kulowoozebwako ino kubanga kiba mu buziba eyo. Kale twali ekiseera kyo nga ofumintiriza ng'olowooza ng'osinziira ku biseera by'obiseemu nyawo wene bino by'oli mu ssaawa eno n'ebiri kuyida mu maiso by'ojjaamu oba oli awo oba mulamu osobola okuboneka nti Mukama addakuwa okutegeera enjiri eno oluvannyuma olyoke ogema eisimu okubirya muganda waffe mununule ng'oyogera ebitegeerekeka bw'okubira mu busungu ate bankobeere eddiini lyange munange ate oyinza ate wakomenkereza bubiina ate nga tina ekigendererwa ekyenjiri ekireeta wano ababuulizi wabula baida kukulaga musango iwe olokolebwe owone omusango nga nekigendererwa. Ninze ali ku lwange David Mukisa okuboneka nti nteekateeka pologulamu eno mbendeza okubaayo obulungi n'ekisingira irala mbendeza bulokozi. Ekyo Katonda kyayinza tuwulira olunaku lwaleero kyatumye ababuulizi b'enjiri bakuleetere kwendeza okuba obulungi paka olunaku lwe tunaawuliziganya. Tava ku Victoria, pologulamu ndikajja mu maiso ya dindi. Abantu mwena b'ensi muwulirize, tubategeze bifa ku nsi wamu n'ebinagituukako. Olw'ekibi ekyajja ku nsi mu lusuku anene, ensi yasalirwa omusango ereeterekeddwa omuliro. Katonda tutumye obubaka buno gye muli, mulokolebwemu mirembe gino egyakyama mube balamu. Bajjajja bafa batusooka Adamu ne Kawa, olw'ekibi kyayingira mu bo kuva kw'olw'ensi neyonooneka. Eggwanga lyali limu ku nsi n'ekika kimu, era n'olulimi lwali lumu, ensi tenayonooneka. Katonda tutumye obubaka buno gye muli, mulokolebwemu mirembe gino egyakyama mube
butabuka ng'eyononese eggwanga lyafuka mawanga n'ekiika n'ekifuuka ebika omuntu yava mu kitiibwa Katonda kye yamuwa n'abeera wansi w'ebitonde n'atandika okubisinza Katonda tutumye obubaka buno gye buli mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama mube balamu omuntu yatandika okugamba nti ndi wangabe omulala nti ndi wafumbe n'omulala nti ndi wabutiko abamu ne basinza omwezi abalala enjuba abantu ne basinza ebitonde ne baleka oyo yabitonda Katonda tutumye obubaka buno gye buli mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama mube balamu oluvannyuma lw'amawanga ebika n'ennimi amageni ne gagoberera era go ne gafuuka gakabi buli ddiini erina omukulembeze n'ekifo mwesibuka era omutandisi w'eddiini bwe batwalanga Katonda waabwe Katonda tutumye obubaka buno gye buli mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama mube balamu bakyusa ekigambo kya Katonda okwegomba kwabwe era ne bafuula ekizimbe ne bakiyita ekkanisa basolooza esente okuva mu bantu nga bagamba za Katonda tukise ente zino zibalwanya era ne zibawukanya Katonda tutumye obubaka buno gye muli mulokolebwe mu mirembe gino egyakyama mube balamu twogere ekibana Uganda era tuleke ki ebibala by'obubi bw'ensi bituuse ku ntiko yabyo kale gwenga bw'omaze okutegeera obubi bw'ensi bwenenye okkiriza obulokozi mu linnya lya Isa Masiya Katonda tutumye